njagala ne muganda wange ne muganda wange bwe mubuuza nga asirika naye naakamala naye omwaka nga njagala muwase naakamuwa 15,000 nga mugulira ebiteteeyi naye siyoyota nga mugamba tugende ewangaga nti akyakola naye sente asaba muwe ate nina omulenzi agamba nti mukazi we bwe mubuuza agamba nti ayina nze nzekka nyamba omuwala ammalako sente simanyi oba alina omulala tukubira aliwa mukulu kubira oyo Oyo. House girl yetaagibwa mukozi. Njagala mukozi naye bwoboya osobola okukola ndoza house girl. Essimu 0752 24 83 omulimu gwego ng'osobola okubeera house girl. 0752 24 83 Kubire. Omukulu ono tulabe naye lwakuba emboozi ye erimu abantu bangi ate muganda we ayoyota ate waliyo omulala ku kyalo ayoyota ate gwe oyagala kuwasa omuteekeeka kati oba oyagala kumwekwata Sebo, alo, oli otya? Nyinyonyola mangu ensonga eno ngitegeere mmanyi bwe nkuyamba. Yogera nnyo Sebo. Ensozi 7. Sebo nyonyola bulungi tutegeere ky'oyagala basi ekyo tukubira omulala emyezi 7 gye gikola ki nalina muwala aha kati nalika bulala nga ne muganda nga ne mukolo wange amwagala kati nagezaako mubuuza Nihewakana. Ngobuzani, mtoo. Mtoo wangu. Otio? Kata atena nenda kaya nilu kumi ala kusuri na ye na ye kaya wanda. Yaje zate mtu kota. Hei. Sima nisu. Yaje zate mtu kota. Nira nihewakana kati mtoo wangu ya nina kama mazima. Mtoo ya gamba atia? Yaga nti yali amwagala naye ki? Nkubire muto, nkubire mukyalawo. Nkubire omuwala. Otyo? Kati omulinde kubanga naye mugambe njita muwasa. Otyo? Katumuri okwe da muni mbocha kubanga mbade njagala oba ayagala kutya kubanga mba ifanze ngoka otyo bayo bire kitse ko nze mbade njagala mani mbuku bayo bire anti anti nze mbuke Aha. Bakugamba. Kati ye muto yagamba nti yamumala yayoyotamu kawo n'amala. Kati gwe muto yali akimanyi nti naawe omuwala omwagala. Kati bwamubuuza yagamba nti mbadde nange mwagala naye nsonyiwa. Yangamba nali mwagala naye nakita kati omuwala ate yasooka okunnyamba. Omuwala yagamba ki? Yasooka kungamba nti baagalana nti nkuja amukubira. Nti muto amukubira.
Aha. Nemuga Otyo? Nangamba nte ongera iba kati na naga ina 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 Kali, kamu kubireko tulabe batu sobolo kumufuna. Iba, hili nyari yaani? Tuma, ite mungu huu. Kati hulile umutu mwa. Musajja, bwenku... Gwembuli lake hili nyari li mu. Yes, Fiona. Fiona? Yes. Kali. Nyina namuku woyogere naye bang nebyogera byinyini nyini tebimuka obo omutya tesinga tomutya bani badde byogera tebimuka esimu yeteriko sibu esimu yeteriko genda yo Kali, katukezeko kuyamba omuntu omulala tulabe help me discover my boyfriend he has changed. Mba ino mkazi, jari. Kukileko kuyo tulabe. Agamba boyfriend we, achuse. Ba mugamba ino mkazi jari. Chachigambo ba, banda ya abantu ba. Oa mkula kodi, bikasea mbela mkuli ingiliza lafu zaba na mwe. Neyo teri bulungi naye bikasera ali wano yangu ko wano mukwate una alese abwa ingiza lero akutano Halo No Odio chama Bulungi Gwani Ono Smaiya Smaiya Mhm Otyo Smaiya muri obizibu embanku yamba Ta paraga bisa bakunya afo Mhm Nina friend wange. Otyo? Ali Sudan. Ali Sudan. Mm. Otyo? Nange tumaze kale banga ya myaka ena kubatina n'omwana. Mm. Naye olugambo lwe mpulira nti alina omukazi omulala bisibisi. Omukazi omusudani? Muna Uganda. Mm. Kubani omukazi yankubirako olumu nangamba mbu nze ndi sisita wa kale wa boyfriend wange. Mm. Saagala bingi bingi kale. Mm. Naye boyfriend wange we mukubira yeekaza n'ayumba ne tulijja mu luyombo kale. Mm. Kubani ejjo yankubidde ne mbimubuuza n'ayumba. Mm. Kapala ng'alisa bunyambi. Kakati ani aleta olugambo olugambo olutandikira okuva e Sudan paka Uganda bananga olugambo luyina amaanyi kiriwekitiesina lugambo yakomawo fine tugende ewaabwe ewaabwe w'omulenzi naye ng'omuwala buli lunaku essimu agikuba ku matati buli lunaku kale Nga mbuze simu, anyo ya kubambuwa mbanja. Chitofu. Zabza. Bakoti bloka. Kati wade wakala mugambe ntia? Kati oba wefule nti, oba oli muganda wa muwala, oba kumani kubasi mwangu. Kato ya tari mwangu banange nze mutandikire wa. Banange nyamba biyambi. Kubanga uyo si mwangu. Si mwangu. Yagenda di, yakoma di okujenga. Yakoma mjanuari. Mjanuari? Mjanuari choko mwala we ya uli ganti azeyo no mwala nani. Nagende Sudani? Ije. Kati guoche chitegeru utia. Nera ya Uganda ateri nko ya muwala. Waleo mkubira? Mwenye ni nda ya mkubira katinando lumu na jikeza kunga ateri nko. Katingu ya gala muga amba chingu wa jikeza hako? Kapana gati mwenye. Katonda ya tonde buba na amara.
kibuba. Kati abajikwata wani mugambi echi. Tana singa obitegeera. Nti ki? Kati omuvubuka wa mugambe choyo uyu ali Sudan musajja watu ali mudungu. Ali mukukolerera. Tayi mukukolerera kafana. Naye of course kati emye kati kambuze katulera abiri ogwa July yagenda June yagenda January. Kati gwe Anga tapalaga. Nti gwe. Mbera uwo. Nange. Emyezi msambu jona jona nga nokomya. Mbera uwo. Bambi we bale kwe kuma oba inayo jase obu. Buno bichiambi kasata ni wali Sudan totia. Bichiambi sawa. Oyagaroli Oyagaroli atende mwana wanga chali mtu. Echeza ne munjo yote no simbi. Ndi ali yakuli adanga mu Sudani oba. Neda tu. Kale ka ogambe yani. Yehudi na yomwala mwalinga ashirasi. Yomwala mwalinga ashirasi. Kale! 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 Mtu wali Sudan. Ainza tugamba chi. Muko. Anditse. Jebare semu. Kale semu na jebare kumko. Kale wako miyeo. Anji. Wako miyeo. Ah. Okoma odi. Sawa yena. Kubanga kati ono sister wangu mulaba ko. Ani yena. Bu sister gundi girlfriend wo kubanga yangamba yalinya na Jay. Ono si Ashirafu. Omulabako? Omulabako? Jariye yoye? Jariye yoye, tena mbibu. Banangu, ande simye techa aliko? Simu ye, naenda anda la ndi simu. Sembi ayochi? Ndi simu, kuna ite sembiyo naenda, ndi simu, anara nye yuzo anda ya ki yuze ne mkenye na ye. Kali kanjinonye kwe bali. Bali manyu wako mieo, kali. Semba basi. Owai. Agaya kwa gara nyonyonyonyonyo msajoy. Jawa ya liku ya izwe. Tabela kajina mtu kaini ya ea zoyeno. Kati oloza da gamba chi? Wange? Oloza gamba da tegeza chi? Zetu wa yeti ina kulaini ya ee haiteru. Anti agambye nti alina ye wali. Wange? Nti agambye jari eri omuchara ya genda. Omuchara ya genda? Wende mkutuza babela genda. Kati atocha ya gara kumanya chetisinga umwana muwala. Nyamba, nyo na kumwa yungu kwa gara mwani. Kano nako. Omusajia kwa gara nyere kwa kwa hariko. Agambe no gama antino. Agara kuda kuwa sa. Kafana na leja. Devyo, bye. Omusajia agambe. Omuchara alinaye. Aja rebu uchara gara kumwani. Katunduru na yai nawa wala batunda. Katunda, tutabitengera.